ngebulo olunaku lumu ekitundu ekyokubiri ekyali gye eggwanga eya Azamu Uganda Premier League okuddamu ttiimu ez'enjawulo zitandise okugyetegekera nga mwezi mwe muli ne ttiimu ya URAFC eyanjudde abazannyi 7 abapya olunaku olwaleero nga yetegekera liigi eno. Ku bazannyi beeyanjudde kuliko Haman Waswa avudde mu ttiimu ya Lusaka Diamonds mu ggwanga lya Zambia, De Bos Kalema, Derek Ochen, Moses Seruyidde abavudde mu ttiimu ya Kira United, Sadrak Sebulime avudde mu ttiimu ya City Lads, Sako ne Charles Odeke gwe bajje mu ttiimu ya Masavu FC. Omutendesi wa ttiimu eno Paul Nkata agamba nti bafunye abazannyi abataate nga balungi era alina essuubi nti bakuyambako ttiimu ye okudda ku ntikko wadde tekigenda kubabeerera kyangu. Tulabye nti basobola okukolawo enjawulo okusinziira ku bazannyi ababaddewo. N'enjawulo tesooka kubeerawo mu dakiika 2 oba lunaku lumu, tuzimba nzimbe n'esooka okulabika. So ffe tukakasa era nga yetubuusabuusa nti sizoni eno weneggwerako jaba tukozewo ekyenjawulo. Nkata ayongeddeko nti ekizibu kya ttiimu ya URA ekibadde kyakuteeba wabula mumativu nti akinogedde eddagala bwafunye abazannyi okuli Haman Waswa ne Charles Odeke. Olaba top scorer waabwe kati abadde ne goolo emu bwe tusigazaawo, so kati kitegeeza nti ekizibu kiba goolo mu URS kya coach Nkata. Ensubira enjuuka kikijja kubeera kuba ekikulu kya byonna omupiira ogugo bakusaza goolo n'omupiira ku goolo bwe guba tegusaze ne mamusambe bulungi temusobola kufuna buwanguzi. Ate ssenkulu wa URAFC Edward Kulubya atumenyedde abazannyi abavudde mu ttiimu ya URA. Tuyina Kiseka Henry naye endagaano y'emyezi omukaaga gye twali naye yaggwako. Tuyina Mukongotya Robert twamulonize mu Nyamicyobola ya Big League. Tuyina Bokota Alabama twamutunze mu ttiimu ey'e Rwanda. Twogeddeko n'abamu ku bazannyi abeegasse ku ttiimu eno. Buli bwe mba nzannya njagala mbeere top scorer kati simanyi oli ayina mmeka naye nze ekiruubirirwa kyange buli kaseera mmanjagala ki kubeera top scorer. URAFC eri mu kifo kya 7 ku kimeeza kya liigi y'eggwanga n'obubonero 20 nga yakutandika olutabaalo lwayo mu mpaka zino ng'ekyalidde ttiimu ya Bull FC mu kisaawe Kakindu ku lw'omukaaga luno. Beka Resabla, BBS Refina, Gambuze.